tukwaniriza olunaku olwaleero. Oli ku TV Africa, oli ku program emanyikiddwa nga Perception. Oli nange Grand Abbot Dawesti Zulu. Tuli makindi ekizungu gye tusinzidde era nga ebiseera bya kinyika gobe lunaku olwaleero, lunaku lwakuna, era nga tulina okugenda mu maaso okuba nga tumanyisa ensi nga tugitegeeza n'abantu baffe ku mbeera eziba ziguddewo oba n'ebyo ebyagwawo edda bye mubadde nga temumanyi, kubanga akaseera munnange kabeera ka kusoma. Era we tutuuka mu biseera by'okusoma, nze ebiseera ebisinga mbagamba nnyo saagala muntu ayogerera mu kusoma oba ananaagira mu kusoma. Mu kusoma kuno tujjamu kye tuyita quality, omutindo. Omutindo si bikolwa wabula ebampisa. Quality is not an act but it is a habit. Quality is not an act but it's an habit. Do you get the point? I told you the roots of education are bitter, but the fruits are sweeter. Emirandira gy'okusoma giba gikambaga, naye ebibala ebivaamu mu mirandira egyo egisuddeyo eri mu kusoma, munnange ebibala biba biwooma. Kiba kikukaluubiriza wano, ndooza ndabika mbamalira obudde oba abamu. Ayogera eno n'agamba eno n'atwala eno n'agira nti obwongo bwammwe ndabika mbukuuya. Nedda, we are here, we are knowledge gangsters. Kintu ekyo ino kimanyi nti it is the mark of an educated mind to be able to entertain a thought without accepting it. Oh my goodness. Azulu, repeat the statement jiddemu nti ebalaama ya bwongo obuyivu okusobola okukkiriza okusanyusa endowooza y'omuntu newankubadde obwongo obwo obuyivu tebugikkiriza. Oba okitegeera, tusanga nnyo mu mbeera nga oli muntu muyivu ne wabaawo abanyuma ebyabujwanga nga si bituufu bifu naye nga they are just stuck on that. Bali awo balina intellectual sterility, buzibu bwa tabu. Kati n'otuuka n'ogamba ono omusomesa tali flexible, they are not fluid. Bakyama amamera n'ogamba point yo ngitegedde n'asanyuka ateekako kye tuyita miseducation happiness ku bwongo, intellectual sterility syndrome ng'erinnya ng'asanyuka. Olaba ne Zulu yakitegedde omuyivu? No! Mba sikitegedde, nemba ntegedde nti tomanyi ate oyagala obalibwe mu bamanyi naye nga tomanyi, because it's the mark of an educated mind to be able to entertain a thought without accepting it. Do you understand? Ensonga nkulu nnyo okamala. Era mu mbeera eyo yonna tuyina okuba nga tulina okuestablishinga what causes what we call intellectual masturbation. Kyekireetera abantu okuba nga obwongo bwabwe beefuula abamanyi nga tebamanyi batakula butakuzi bubalimba. Kansa ziri kansa nnya. 4 cancers. Kansa nnya. Esooka, they are all programs of foolishness. Bozeke nenya. We have one called the cancer of religion. Edini. That opium, enjaga y'abaavu. Ekyokubiri, political cause. So, abantu obwongo obukwatiddwa ebyobufuzi, political propaganda. That's how the Vanekuba Rasta we bagiyita. That's how they call it in Russia.
Alexander Pushkin yaluyiye olulimi lw'Abarasha. Black man, Alexander Pushkin. Propaganda. Abira wow. You swallow everything the state tells you. Nagamba oba ku TV Africa nadala program wene ya perception. Rule number 1, tokirizanga government kyegamba. It is false. Biba bifu. Byonna byonna bye bakugamba, never swallow their poison. Kasita government evayo neyogera ku kigambo kya welfare ey'abantu. Kasita evayo neyogera ku democracy. Kasita government evayo neyogera nti tugenda kukola infrastructure. Just Woba totegedde ekigambo das kyekitegeeza kyogerwa Abaganda baffe mu Fiji abaddugavu. Das kigamba kasuka eri. Mwe bajja ekigambo dustbin. Ojja kuyiga nno. Nagamba we need education as black people, as a society, because education is the passport to the future, for tomorrow belongs for those who prepare for it today. Moino kusoma era moino tuula wano teekako yongeza ne volume yo gy'oli kubanga okusoma bye bitambulizo ye walaga kyekibali ky'ebiseera byenkya. Ebiseera byenkya bijja kubanga bitwalibwa abo ababitegekedde olwaleero. Kyenaddamu neera ne ngamba education is the medium by which a people are prepared for the creation of their own particular civilization and the advancement and the glory of their own race. Eno yennyingo etegeka abantu okutondawo enkulaakulana yaabwe okugenda mu maaso n'ekitiibwa ky'obuwanguzi eri abantu abo. Oli mu program bagiyita perception. Nagamba ekintu kimu, leka Africa ebere emunyenye yaffe ettabaze tugaiding etukulembera namunigina era ye munyenye egendo tutuuza ku buwanguzi. Wabula tulinamu abalyake abesibye mu ffe abanyaguluzi ababbi era olunaku olwaleero banange tugenda kubaasaako eno series tugenda nga mpola. Leero wetugirako nenkya ku Lwokutaano nja kujja njogere, ne ku Mande oba Kazooba nja kujja njogere, ne ku Lwawalumbe oluba olwokubiri nzije, ku Lwakiwanuka, ku Lwamukasa, ku Lwanagawonye nalwo nja kujja njogere ennaku zonna paka wetumalayo. Bino ebintu tetujja biteekamu kugamba nti yafunye chance. Yafuna chance nabba ssente mu government, yafuna chance nabba ssente z'abantu. No! Tetujja kikkiriza. Chance has never satisfied, or chance has never yet satisfied the hope of a suffering people. Omukisa tegukusangako ssuubi ly'abantu banyigirizibwa. Tewabangayo mukisa abantu abanyigirizibwa nga gavumenti zibba ebyapa by'Obwakabaka, nga gavumenti gye ziri zinyigiriza abantu zirimbalimba, nga abakulembeze beefuula abamanyi naye nga badongo tebamanyi. Tewalibaayo mukisa gugenda kukusa gwe ng'omuntu. Omukisa tegukusanga ssuubi ly'abantu banyigirizibwa. Ebikolwa action, self reliance, okwebereramu nga ggwe ne vision eyiyo ekitangaza kyolina okulaba mu maaso n'ebiseera ebijja bye bintu byokka omuntu wanyigirizibwa byasobola okukozesa nga ettabaaza ettalegenda omutwala mu mirembe. Bwe kiba si kyekyo omuzannyo guba guweddemu. We need to have ambitions. And who is distorting the program? Economic vampires. Give us the topic of the day, Mr. Producer. Wow. These economic hitmen, the economic vampires. Cool. Economic vampires. I would love when that word perception is not there, when the topic is alone. Economic vampires. Tusooke tubeere nga twekenneenya. Tulina okuba ne ambition. Ambition
nina olukusa okwedifayiningira oba okunnyonnyola ekigambo kubanga ebitabo mbirina ebinzikirizisa. Seetaaga muntu kunnyonnyola kigambo kubanga kyannyonnyola ye akinnyonnyola ku bali abamugamba akinnyonnyola atyo, nenze nkinnyonnyola nga bwe nkitegeera. And to those of you, yes, economic vampires, cool. Mr. Producer, you gave them right. But vampire tugenda bakwatako bakanywa musaayi mu byenfuna. So, ambition is the desire to go forward and improve one's condition. Chenina kwe kunnyonnyola kwange. Ambition ebiruubirirwa kwe kwagala okugenda mu maaso n'otereeza embeera z'omuntu wa bulijjo. Gwe muliro ogwokya munda ogukumamu injini yo n'eyaka ey'obulamu naddala nga muggwe ssekinnoomu, mu muntu gwe wennyini ssekinnoomu n'ova mu mbeera eri n'odda mu mbeera endala gy'oyagala ogendamu. It is the burning flame that lights up the life of an individual and makes that particular individual to see themselves in another state. Okubeera ambitious ng'olina ebiruubirirwa kitegeeza oli w'amaanyi mulwanyi nantamigge mu bwongo ne mu mwoyo gwo, kubanga oba oyagala ekyo kyennyini ekyetaagisa era oba olina okukifuna okitwale, okigendako kifuna nga totunudde mabega, era otuuka n'ofuna ekyo bwe kiba tekikukusiza mu mbeera eyaniriza bonna, okiyitako n'ogenda ku ekyo ekyaniriza bonna. Va ku bino ebya gavumenti by'ebitwangala bye tulaba wano mu mawanga geetoolodde kuviira ddala mu Uganda n'amalala. Tebalina kye tuyita solidarity of the race, solidarity of the masses. Tebakirina. Ekitegeera ekintu ekyo kya ttabbu nnyo, era bwe kiba nga tekiriiwo kati tetujja kibakaka kibazimbamu, naye ate ffe tujja kwogera. Waliwo omukulu bamuyitaani oba Yesula, bamuyita Sula wa Kawempe Mbogo. Abantu b'e Kawempe eyo mwebale kubanga kwe muli, mukwate ebitabo muwandiike. Guno omukisa tojja gusanga ku TV ndala nga tusomesa. Wandiika. Kana akaseera tulina okumanya nti ensi yaffe, let's reclaim the province of humanity, ensi y'obuntu. Bali aba dehumanizing abantu. Just know, politics akolanga condom, ebyobufuzi bikolanga condom. Excitement without any benefit. Okitegeera? That's what politics does. Essanyu eritalimu kuganyulwamu. Politics is a condom. Tebizaala bibala. It is cheap abortion. Cheap abortion. Kati kyekiriwo. Man, know thyself, weemanye. Lwaki abantu banyigiriziddwa? Lwaki tulaba nga mulimu kisosoze mu nsi yaffe gye tutakkiririzaamu? Sikkiririza mu muntu asosola mu mawanga, okuggyako gavumenti eno gyesinza okusosola mu mawanga. This sitting government, yes, bw'owulira bonna n'abyabufuzi bye bateesa, buli omu ateesa ali ku sayidi y'amawanga. Tebeebalanga abaddugavu. Banzijukiza ekimu ku kitundu, kuba bw'otunuulira constitution y'eggwanga erya Uganda, constitution y'eggwanga erya Uganda bagibbulula bakoppa mu constitution y'eggwanga erya Bungereza. Naye bw'owulira nga oluyimba lw'eggwanga olwa Bungereza
mu stanza eyokubiri mu nsengeka stanza oba mu Luganda tugenda gigandawaza tutya? Tetulina gigandawaza, it's not a Europe, kigambo kyabaddu kubanga letters zonna zaava wano. Mu kitundu ekyokubiri mu bigambo ebisengekeddwa mu kuyimba mulimu ekigambo ekigamba nti confuse their politics, kyankalanya ebyobukulembeze bw'ebyobufuzi bwabwe. Njogedde ebyobukulembeze ebyobufuzi, sigambye ebyobwakabaka. Embeera nejja bwetyo ne twesanga nti ekibiina ekikwasaganya mu kunoonyereza entegeera y'abantu n'ebigenda mu mawanga mu kwesanga ng'eggwanga erya Uganda bannange Zulu omulimu kirabika gubalemye okukola. Kyako omulimu gutulemye okukola oba mwe muganye okutegeera. Ne kiraga nti abantu oba ebitundu nga 9 ku 100 tebamanyi bigenda mu ggwanga, tebamanyi gavumenti byetegeka na kubigoberera oba bituukiridde. Nekisanga ng'ekintu ekyo kituufu. Kati ekintu ekyo ekiba kituufu bannange tuzze tuli mu kukonkona ku bwongo obwo. We are napping on your door. Sigambye knocking, we are napping on your door. Tukonkona ku luggi lw'obwongo obwo. Gulira entegeera eyingire. Bye tusomesa wano si bya kukaka ndi tukukase. Go kola homework wo, verify for yourself, do your homework and do your research. Kyekisinga obukulu. Era ne ku lw'ensonga eyo twetaaga okuba nga tuli bavumu. Tewaliyo bugumu okujjako obwo obugumu obukyankalanya okujjawo embeera eri ebafuula abanafu. Omuntu ovudde gwe Munnayuganda gwe mu mbeera gy'olina okubaamu nga gwe. Kirabika tugenza okwesanga nga ekintu ky'owa ekitiibwa kyokka, it is force. There is only force. Kubanga there is no strength but that which is destructive, because you have lost your virtue and only respect force which you cannot counteract. Did you hear what I said? Okitegedde. Kati webanga embeera bwetyo bwezze, kati naawe ogenda kukkiriza okole research, onoonyereze, otegeere. Obwongo bwo bwafuulibwa munafu. You are moving under the guise of the badge of laziness. Otambula weekuumye wansi wa badge n'ebendera y'obunafu. Ababeera ku page yaffe eya TV Africa musomyeko abamu ndoza temubeerako, oluusi abamu bibakaluubirira naye tuba tulina obinnyonnyola nti akaseera Uganda kerimu mu kunyigirizibwa n'amawanga ageetolodde n'Abafirika. Uganda nga Pearl of Africa, emunyenye ya Africa, webanga abantu baayo banafu mu ntegeera, nga abagifuula obunafu mu ntegeera bakyakkiriza otambulire wansi wa bendeweera ey'obunafu n'entegeera, tewagenda kubaayo bibala bye tugenda kutwala waka bazzukulu kwe balirya. Kyova olaba agabbi aganyaguluzi gakondo gabba wano nga gateeka mu banka z'abali baki aba bateeka mu buddu. Mr. Grandabut, what's your point? Point yeriwa tojja kubeera wano Zulu kubeera nga otulangira tonatusumululira ku points ziriwa ze tugenda
okulaba. Tuyina system etakiriza okimanye ekyo kyembadde nkuwa. Tuyina system evaayo nekwata gwe okufuula omuntu omunafu. Abavubuka betuyina bayina ekigambo ekigamba tujja kuba amajja mubajja kuba sente mbu tujja funa sente zaffe mugenda zifuna mukolabiriwa ebivaayo. Gavumenti ekubiriza nnyo abantu okubafuula abanafu. Mukitegeera? Nalina debate gye ngeberera mu ggwanga erikyasinze okulimba mu nsi eno. Waliwo omukwano gwange abadde awo yali ayogera nagamba abazungu bwe boogera tebalimba. Yali ayogera ku bya mipiira bino ebya manya kochi waabwe nti ate omupiira yagambye agenda kuguvaako mbu Arsenal Wenger. Nengamba kati waba alimba ne bagamba abazungu tebalimba. Banange natunulidde face yo n'omuddugavu naye nga sina lukusa lujjawo kintu kireeteddwa mu butonde nga kiva mu ggulu mu mukyalo omuddugavu kuba gye tuva mu ggulu eyo. Sina lukusa lukijjawo naye nanoonyeza engeri oba gye mbikula omutwe gwe musomese. Abazungu tebalimba. Natunulidde ne ngamba bannayuganda bwe baba mukyayina endowooza eyo nti abazungu tebalimba kacyenjere ngende ne mu Lunyarwanda. Wekiba nga bannayuganda ayi bannayuganda ngende mu Lusoga ngende mu lulimi ki konkasho bange njo mu Runyankoreshi agamba bagenda mu Runyankole kasita osanga abantu nga batandise okwogera ebintu ng'ebyo nti abazungu tebalimba nga ne constitution yo bagijja mu bazungu nga ne bana byabufuzi gye bagoberera ng'ekulimbye mu mbeera eno gy'olimu okyali wansi ng'oli wansi wa gubende wero ogwebufere oli buzibu nnyo. You don't know what the economic vampires are. Tomanyi. Bendera yaffe nga bwe tugimanyi black yellow red. Black tuli baddugavu. Owulira definition gye bakuwa njagala oyawule definition ku bendera ey'abaddugavu ya Jah Rastafari conquering lion of Judea. Wano batusomesanga nti black etegeeza ffe abaddugavu nti yellow mwetegeeza musana. Ne batugamba nti red gwe musaayi fena gwe tugabana. In between ulira galayini ga bendera ya Uganda nagamba bendera zitambulira mu kintu kye tuyita Universal Commercial Code. Universal Commercial Code we bazikolera. So the Universal Commercial Code eya Uganda in between mulaini zaayo wakati waliwo obufere. Black tuli baddugavu. Yes, we are black people. Tu wakati nti omusana ogwaka ekyo kifu kuba that is yellow. Kati we bazze eno ne batekayo red tulina omusayi gwe gumu. Wakati eyo kala ya yellow si kyerina okutegeeza. Grace ibingira n'abalala bano bayiza bendera ya Uganda yafuna lectures okuva ew'omukulu eyali ava mu Birmingham University. Omukulu gwe bayita Jonas Bath. Jonas Bath amudictatingira ino kala inategeeza kino engeri gye muli abaddugavu n'omusaayi wakati teekawo omusana. Eyo kala y'okuteekaawo nti ogwo omusana ako kabonero akateekebwa. Remember bendera ya Uganda langi yayo ebeera incorporated mu bitabo bya Bungereza nga ne Uganda tenafuna independence. Bamalo gidesigninga bendera eyingibwa mu bitabo byabwe ntoneyo bendera ya Uganda. Tugenda kutuwa ono mukulu yali Major musajja wa mu North erinnya ligenze Major Amrichi
banange erinnya ligenze agenda okujjayo bendera ya Union Jack oteekayo eya Uganda ng'eya Uganda ng'ennaku z'omwezi 9 mu mwezi ogw'ekkumi ogwa mukulukusa bitungotungo 1962 bawanika eya Uganda bajja eya Union Jack oyo mejo oyo wa mu north erinnya njalijjukira mu maaso awo gye bawanika eya Uganda gye tulaga tulina independence nga Bungereza bendera yagimanyadde emyaka 2 oba olina independence nga ne Bungereza yeyina okugamba mwina genda n'eno kuba bakola design ezisukka mu 5 bwe zisukka mu 5 ne bakuleetera guno black yellow red yellow tomanyi kyetegeeza bagamba musana yellow kabonero k'abazungu bonna okuva mu biseera by'aba pirates okutandika mu mwaka ogwa 1211 akabonero k'abanyaguluzi ku nyanja abayitibwa aba Visigoths ak'okugenda okulumba amatwala agalimu ebyobugagga baateekangawo langi ya yellow. Langi ya yellow yemu gye balaga ng'eraga gold eraga ebyobugagga ebiri mu ttaka kati wano bakugamba abaddugavu balina omusaayi gwe gumu naye balina ebyobugagga wakati bijja ne bibbibwa. You are moving under an umbrella of ignorance. Kyova olaba no matter what mu bintu byonna ne balonda okututeerawo ŋŋaali crested crane gye muteeka wakati wa bendera yaffe. How come? Chenkugambye bendera it was against our will. Tebakuba kalulu tibane eno ekale gendo okudefending eggwanga lya Uganda tinedda. It was a dictatorship. No matter what, the dictatorship system has been in the African politics. Happiness without fruits, cheap abortion. Politics is equivalent to condoms. Okitegeera gwe n'okwata n'oteeka ŋŋaali wakati kitegeeza ki? They are rendering you okutwala nti webanga ekisolo ekyo kye batadde wakati oba ekinyonyi ekyo mu bendera yo kyekikudefine nga ne kala yo buli we tubeera abasajja bakipteye nga I don't know how even to speak his name. Omuzira gwe tugamba omuzira yagenda sharing what we call the commonwealth which is common thuggery. Bakomawo ne badefendinga ne bakwatano ku bendera y'eggwanga buli wogikwatako oba okkiriza you are a subject to that universal commercial code. You a black person oyina omusaayi gwa red oyina ebyobugagga wakati but you are ignorant obiyita kitangaala nti omusana. Lwaki omusana Brazil tebagulina ewala teguliyo lwaki bo tebaguteekawo? How dare do we accept this? Ne batuteera n'eŋŋaali wakati. And guess what is very very sickening about this? Bendera yaffe wakati ne bateekamu ŋŋaali ng'eri ku kagoye aka white ŋŋaali ne bagiteekako nga ya black. A black man is surrounded by the white people. White yakola 360 degrees round akufuze wakati. You are ignorant about society. You are ignorant about the economics. Bakuvumbukiridde wakati. Oli muddugavu olina omusaayi gwa red ebyobugagga tobimanyi abazungu bwe balina obikontrolinga oli wakati ne tudefendinga ne bakuteerako ekinyonyi ekikyasinza okuba leze. ŋŋaali kyekinyonyi ekikyasinza okuba ekinafu ennyo. Leze kyova olaba you are leze mu kulowooza ebyobufuzi ebigenda mu maaso. You are leze okugoberera ebyafaayo. You are leze okugoberera ebyobwakabaka bo. That's why we have obwakabaka obutalina na nusu ziriko mitwe gy'abakabaka oba giri zaffe nga okitegeera nga tulina abakulembeze baffe ab'ennono basooka mannya ga kizungu. Okitegeera bo babuzibu bw'amaanyi tobanenya. They were programmed ate bo be basinganga n'okutagetinga. Kati ke kaseera for re-education. We are not responsible for your miseducation. We are responsible for your re-education. ŋŋaali nafu nnyo tekola. Era bwejja bw'oziraba ŋŋaali toligisanga mu nsiko erimu ebirala zigenda wali mu kasaawe ke bamaze okusaawa. Omuntu omulala gy'amaze okukola ŋŋaali bwejja byebyo byowulira ba Brian manya biki white manya ba Ezira ba bad black nti sente mulina zijja ku bazungu nti abamaze okukola mwe mujja okujja mutegule.
ate bo nga babate mmwe kati yeyo ngali randinga wali wonne wali ki tesobola na kutambula emu yokka kubanga nafu olutalo tejja we baba kubene eri ino gende ekola olugambo banange eri gundi bamutta tete zijjanga backup tekako ekisolo wano bye tulina ebyobulambuzi mu bintu bye balambula mu Uganda crested crane teriko ku major tourist attractions mu Uganda all animals and everywhere at least leke bunyonyi bagenda for flamingos kuba yezisinga na yate still ngali teriko but it's the sinenya baliko ku system eno wabula nkulaga ani ya programming. I'm not attacking the Ugandan flag, I'm just analyzing kyotamanyi. I'm very good nyo mu kye tuyita steganography. Ne bagiteekako tesobola kutambula yokka, it can't be independent. Egenderako n'endala, it is not sure oba enaatuuka oba teetuuke. Ebanga abagende Mecca, they have to go in groups. We banakulinyirayo eri nga bakwetolodde omulambo gwo gudde bagamba ofiire Mecca todda. Tomanyi lwaki boogera statement eyo. I'm not ready to go in a religion. Saawa zino nkyali eno ngenda mu economics. Saawa egambye etya ngenda mu economics. So yenyini ŋŋaali ne bagikuteekako erireze egenda waliye tolijisanga nti tezimba na nju yaayo. Bakuletera banking system nti mortgage kasito olina omulimo katukuzimbire nga banka tujjanga sala ku musaala gwo. Byebyo singa abazungu bajja ne batuzimbira, abazungu baleka batuzimbidde amalwaliro, okitegeera. Abo ba economic vampires ne bazimba Lubaga, ne bazimba Mengo, ate ne muvayo ne musomesa abaana baffe. The good things the missionaries left nti batuzimbira amalwaliro Mengo, Lubaga n'amalala wano Nsambya. But what happens, eddagala lye bazimbamu gw'olikola wano, obutwa bwe bwakoze okureducing obulamu bwo, they installed mechanisms of population control and murder. Bebasolooza sente mazima naye baneete kiriyo. Nsabidde na mirembe, nsasudde endobolo, nsasudde ekimu eky'ekkumi, ndwadde ate n'eddwaliro linzibe. That God who is sold is unacceptable. Musigale n'oyo Katonda wamwe. I don't buy that filthy God of yours. Batuyamba ne batuleetera amadini ne batuzimbira amasomero ag'okusasulira aga miseducating agakusomesa nti black yellow muyere etegeeza musana. That is garbage. Ne bakuteera ng'ali wakati nga yeetooloddwa white abazungu, tezimba na nju, buli kimu babazimbire. Singa abazungu bajja ne batuzimbira wekuteerawo ng'ali tekola, tesobola kweyimirira yokka. It cannot fight even a battle. Ne bagamba nti tujagale nnyo kuba ndi ku Uganda is the pearl of Africa, ndi ku nsi esinga okutegeerwa mu Africa okuba nti yennungi. Gyennyini gye bali mu conspiring against nti the crested crane is very gentle. Bakufuga obere gentle. That's why you respect the guns. Government agajja agamundu n'agalala gonna ffe tuli gentle. Bawalabulanga we baagala, babbanga we baagala. Ng'oli awo busirise. Crested crane gwe ŋŋaali gwe kati sikyabayita n'Abannayuganda mwe baŋŋaali mmwe mulina okuva mu bwaŋŋaali. We are warriors. Tuli bantu b'amaanyi basufu. Obuntu bwatandikira wano, humanity. Kati gw'okirabanga ekyawo tomanyi, genda osome ebitabo. Evolution of man, kinoonya ekitabo. Soma ebitabo bya Bagurigale Mendo, soma ebitabo bya natural selection, olabe wonna wonna batwesinga bakomawo Uganda, Kenya, Ethiopia ne Wabat wano. Kati omuntu yenna nga n'afuga, afuga abantu we baava, n'afuga obwongo obwo. Gwe weewuunye lwaki Munnayuganda bw'ava eno status gye bakusibiramu, this country boundaries, nagamba a country
their imaginary boundaries drawn in the imaginary thinking of the homosexual colonial master under the interests and in the position of randsagare, plunder, depopulation, propaganda, and religious mind, F-U-C-K. Religious mind, F-U-C-K. That project Jeriginonye Nuremberg trials. Olabe. Operation Mind, F-U-C-K. Simanyi uchogera nga sisperinze. Olabe. Anda nga batuwa independence. N'ebyobufuzi bino yingiramu. N'ebyenfuno yingiramu lwaki ba banking awe walala. Nga bwe ngendo okuzzaayo kati tuyingidde munda. Njagala nkuwe bakola ensonga 20. Ensonga zina 20 kwata peni oziwandiike tojja sanga walala bagenda zikusomesa. Ze bayina okutwalizaako zino ze zimu gwowulira ezo endagaano ezaali mu Lancaster. Tomanyi what was discussed mu Buckingham ekyaliyo under this Howard under this dictator called Queen Elizabeth. Dictator Queen Elizabeth kati yagambye mutabani we Charles yagenda okubaani yakulembera Commonwealth. Tebamulonze, teyalondebwa, kyokka Commonwealth amawanga 53 ne Uganda yamu efugibwa wansi wa Commonwealth, which is common struggle and poverty. They share what they stole from here. Teri kuba kaluluzi Uganda tezijja londa babatereddewo Prince Charles. Kati wawulira nti ate president yakuza mutabani wabere president, tine president Gaddafi yali yakuza Saif al-Islam wabere president. You know where they got the template. Tewewuunya okulira nti akuza mutabani wabere president ebyo tubiwulidde nnyo n'ebivaawa n'oli akuza oli owuwe mutabani Prince Charles nti ate yabeera ndi owa Commonwealth constitution bagikopawa mubali dictatorship atandikira eri nga jja wano. Baba batuwa, they didn't give us. It was the age of Tainari. 20 points katusoka tuzogereko tuyingire how does it affect the Ugandan political system ba economic vampires bano these financial hitmen bachikoze batya babye batya tukomawo chebi bisa abantu wano tujja nja kutandikane omubbi asokera ddala yasinga office nene mu gwanga office nene ngenda kujja tugendeyo tu analyzing. Sina intention ya attacking a muntu yenna. I attack their mentality and their system. Nga bwetambula, we can't accept that. Esooka egamba bwe principles ebatuwa. Nga batuwa is independence. Esooka egamba the few must rule the many. That is principle number nkugambye ziri abiri. Abatini balina okufuga abangi. Abatini balina okufuga abangi. Abatini balina okufuga abangi. Oba nzigende zonna lumu ntandika okunyonyola emu n'emu oba tugende nga tunyonyola emu ne bwe zinagwayo enkyaka tutandike n'eyo. Abatini balina okufuga abangi. Balondamu akabondo kaabo abatambulira ku system eziri wansi wa Bungereza zejja okukkiriza nga bwe batuwa independence lwakuba bali bamaze okudipozinga Kabaka Muteesa owokubiri ne bagamba engeri gye tumuprogramming eno mu Bungereza emyaka gyamazeeyo 3-4 alina okujja ajja tambulira ku ntoli zaffe mu ndagaano ze twakola ki ze twagamba kubanga yakkiriza okutambulira ku ndagaano ey'Olukumi endagaano eyo banange nsabiriza banange bakabaka baffe abakulembeze baffe Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo Muteesa muzukulu wa Muteesa oba mutabani wa Muteesa Mutebi owokubiri endagaano za Bungereza
zisazeemu. Vaayo olangirire ogambe tetukyatambulira ku ndagaano ya 1900 kubanga baagitukozesa bo baagimenya dda. Oyo Nyimba Rukidi endagaano ezo muzirangirire muzisazeemu. Ba imolimoli endagaano ezo muzisazeemu. We need a joint force by our elders, cultural elders. Basooke bave tu denouncing endagaano ya 1900 kubanga endagaano ya 1900 erimu akawaire akagamba eggwanga lyonna n'omuntu yenna anajja okulumba eggwanga eriri wansi w'endagaano ya 1900 Bungereza enajjanga nerwanisa omuntu oyo agende kubanga baze kuleeta ki busambatuko na kutta bantu bali mu protectorate ya Bungereza. Bungereza egiteekamu lwaki kubanga egenda kujjako omusolo gwa pamba, egenda kujjako emmwanyi n'ebirala. Naye ba Museveni bakola entalo ne balumba Bungereza teyajja. Ne balumba gavumenti ya Amini nga bava eriwa manya Uganda National Liberation Army nga bajjanga Frunasa n'ekikosi maalumu. Uganda nerumbibwa nekubibwa Masaka ne bagikuba bubi nnyo kamala. Bungereza teyajja. Mbwate tukyali wansi w'endagaano yaabwe ne Commonwealth. Tugigobe we baba tebajja naffe ekiragaano banange endagaano eyeyuzibwemu. These economic vampires endagaano zaabwe ziyuzibwemu. Zigende. The few must rule the many. Bungereza one hour malaya emu efuga amawanga nga 53 ate ina amawanga ge bayita Commonwealth Rim omuli Jamaica, Barbados, St. Vincent, Canada, Australia. Tegayina ba president, gayina ba governor general. Queen yasalawo ukitegeera. The few must rule the many. Ebyobugagga byawana ebisimibwa tuyina tini, tuyina mika, tuyina wate bavaayo na kusomera nti tini twasima yenkana bwati tini ali ku katale kensi bwati ne bwati ne bwati. Nagamba tuyina Wolfram ali Kabali. Wolfram gwe bakolamu amadi cars bulletproof, ebimotoka za bulletproof. Omu bazikola mu Wolfram mungi agenda toliwulirayokko bakugamba kati Wolfram twatutte wagenze tani 7 sente bwezitize kuba wa beyi tebajja namu kusomesa mu kibiina wabulagana aganyaguluzi je gali gabba gakozesa bana abawana abaddugavu because the few must rule the many. Yeyo protocol number 1 okuwa independence. Kyovola be kisinganze n'okunewunyisa kyekye ky'amaanyi nosanga nti botunuliranga katugambe Makindi nkanjogere mu saza lye Makindi nti bosanga Makindi yennyini ogisanga erimu abantu abagendera Makindi ndimo Makindi erimu abantu abagenda mu mitwalo 8 mu 5 tuba twogera Makindi ndi ku saza lya Makindi ngabo yetoloola ababeeramu emitwalo 8 mu 5. We basolooza omusolo okuva ku bantu b'e Makindi bajjamu omusolo tetugenze kugwa bintu birala katugambe ettaka katugambe kale maduuka tetugenze kuno gwe batujjako kubuli kukyogula nti sukaali n'ebirala tetugenze kwe katugenze ku maduuka nosanga nga bagijjeemu obuwumbi 3-5 we bajja Makindi obuwumbi 3-5 ne bagenda Isingiro eyina amatooke. In fact jemanye wali ensuku z'amatooke agali mu line abasajja be Isingira kubuza emotoka namba kinti ngenda bagita chanti brevis ngenda jigula ngenda tema mu lusuku lwange wiki 2 njabanji guze ate nga temamu fuso nga 3 mu wiki 2 motoka abagiguze naye tajibwako musolo ku lusuku ku biki byatunda ye kastate mabagula ate abagachima
olusi muba ba Kampala oba muba waawa kale ate mwe ne musasula oba Empozi oba n'ebirala bwe bityo mwe musasula zino traffic zebabba ezenguzi zemuwa nabo zebabakako okubawa ogenda okwesanga nga yoli ow'olusukwa talina naye gwe ow'emakindi consumings amatooke gegeba ye gatasasulidde musolo gwogasasulidde omusolo galya kyokka ne wooli wogaliridde osasulirawo omusolo bakugyemu obuwumbi obugenda mu 350 ow'Isingiro district nga namba tuli mu division ya Makindi yokka buwumbi 350 Isingiro namba nga yo bagigyemu obuwumbi nga 6 in fact tebuwera na buwumbi 6 buli buwumbi 3 badde misquote nze ne Rukunjiri bagyemu obuwumbi obu 3 Isingiro gwe bakugyemu 350 kati yo district namba erese obuwumbi 3 golese 350 we batuuka wano nga babalamu Makindi togenda kubaamu n'abantu bangi bagenda kukola mu government nga Isingiro bejjoba nabo Isingiro ejja kuba na RDC chairman LC5 ajabaayo ebene kansala ebene district headquarters Makindi temulina district headquarters owulira employing abantu be Isingiro no office messenger wa district headquarters ya chairman LC5 babatereyo kibabatereyo ne koti abakola ebirala wane ye Makindi bakujeri ne bakulete no koti ntini nnyo ziriwa bafune bingi nnyo wakisi ebene office babere ne chief administrative officer kawo babere ne office ya IGG batekemu be batekamu kati osange nga omusolo omusaala gwe basasula omwaka mulamba abakozi olono yo Isingiro joliko ejja kuleta abamemba ba parliament nga 8 anti omukulu buli gye bamukuba akalulu bajje bagira nga amenyayo eyo sijja bawa kantekeno gye nafuna akalulu atekayo district baagala numbers mu parliament swarm of flies kati mukumenya amenya wano mu mbeera Isingiro ejja kuleta bamemba ba parliament nga district bamemba ba parliament nga 13 Makindi ereta ameka ereta ejja kuleta alanise wanyana egende waliyo no weno wesaba gabo musajja oyo ye Isa ejerete waka tugambe nti no wabalema oba wachi oyo tajja kuva mu Makindi na yeri bajja funa abakozi ba government bangi okusinga Makindi kati omusaala gwe basasula government mu mwaka gumu esasula Isingiro nga sente zetadde mu musaala amafuta emotoka zaba members zibatambuza begulidde aba parliament amafuta agakola ku district ne walala nga ate government etaddemu obuwumbi 7 ejjayo obuwumbi 3 nezaayo obuwumbi 7 government ekolera mu loss mu ggwanga lya Isingiro kati we batuuka mu kubala abala budget mukola enguudo n'okukola ebirala bajja kwata obuwumbi 350 obuvudde Makindi babugabanyemu bakwate Isingiro bajiwa obuwumbi 7 ereta obuwumbi 3 ng'omusolo government netekayo obuwumbi 7 obulala ekoze losi ya buwumbi 4 kyokka ate ejongera 7 okulakulanya Isingiro etasasula musolo ne ku poverty level tebali bwako na kiryawo kyokka gwezize za wano e Kampala ali e Buganda oba bitundu bya wano Buganda region bakomyewe Makindi lwakuba Makindi kuva mu 80 teronda government eriko wali mu kalulu bawa era bawakawanga bawase mwogere mu 1908 kalulu akakakomyawo bote 96 tebagira tebamuwa kyenda kati bachokabe bajjamu ogunji kyokate Makindi bwojjo obuwumbi 350 atokomyawo obuwumbi 12 bubbi bwana bakyobo chokobo obuwumbi 12 bwokomezawo woze nyingi kyokka eri bali noba wansambu abaleeta obuwumbi 3 kibate kiriyo zezo sente ze badibuuda ne batwala mubagaba president ali mugaba our pledges. The money should be dissected
evenly buli kitundu kifune okusinziira. You shall reap what you sow. Ojja kubanga okungula kyokoze eki kyosize. Naye wano mu byobufuzi ebiriwo abantu abasinga osasula omusolo tetukungulangako kye twasiga. Kyova olaba n'obululu temubumanyi mwafuna bwenkanawa tebababala nababala. You are not citizens. Temudecidinga mu political status wabula mudecidinga mu economical status. Wano omusolo bagubajjako Kampala City kasasiro naye je bajjako buli kimu kye yeetaaga we mutuuka wali bajja mu budde obululu obwammwe tebubalibwa. You should not decide because protocol number 1, the few must rule the many. Nina benjogera nabo. Am I speaking to some people? Black people. System ngezo. Kubanga botunulira. Sente ezo. The few must rule the many protocol number 1 ekolera ddala. Bwolabye bino byabadde erukunjiri. Kaloli eziva erukunjiri. Sigamba abantu berukunjiri bantu baganda baffe baddugavu bannaffe sibalinako tabu. Naye njogera ku economic vampires. Kaloli ezo ezivudde erukunjiri ezibeera mu kibuga. Lwakuba bava lukunjiri babeera mu Kampala mwe bazimbye mwe bakoze eki mbu bakola mu State House ne bafera ne bateekayo ekibiina. Bwe bateekayo ekibiina erukunjiri ne bagamba president kati nekisinga n'okwewunyisa muche mubadde munange temumanyi n'okusazaamu akalulu kawumane mu erukunjiri mu bano bennyini ababbye State House ababbye president. In fact tebamubbye kwekwasa yabawadde ne tubivumbula kati kwebuzaabuza nti bamubbye nga tannabasiba tannagendayo IGG tannayingiramu abo tebanabasaakinga ne mu State House. Mubabbye president bamukonyeeko ffe ne tugamba kati ate n'obusiru bw'ebyobufuzi ne mugamba ndoozi olabye bamubbye n'erukunjiri newa baba tebamubbye aba yabawadde eno bato eno tebamubbye. That is propaganda. Mubuzuukuke muve mu kwebaka. Ne tutunula babawadde pikipiki ezigenda mu Meka. Pikipiki ezigenda mu Meka. Wane Kampala pikipiki bazikwatanga nga tebabagize zikyaline ku mapolisi zijjuddo zijjukira nga akalulu kawedde. Mbaba omukulu nti yabawa amafuta ge ate ne mutavugira konvoyi ze. N'abakolako olukwe lw'amaanyi nnyo pikipiki ezikwatiddwa Kampala nnyingi. N'atuuka n'okugamba ekisinga okuneewunyisa president yatuuka n'okugamba boda zituleetedde obuzibu abakulembeze baffe betuguruminga zino embizi zibatta nga ziyita ku boda. Abantu bagamba boda alabika agenda zigoba. Boda ne zibeera nga strictly boda nga baziri bubi nnyo kamala. Zennyini ze bakozesa nti okuba abakulembeze be oba abapoliisi be mugenzi nga Kaweesa banabyabufuzi be ate zakwata n'agabira abeere. Nungi mu kifo ekimu ewalala teziba nungi wano. Mukitegeera? Kati boda agabye engaziizo, motoka agabye engaziizo, ataddeyo zibaasi, ataddeyo baasi. Wabula ekintu ekyo ate kya simanyi nakumanya. Kwata baasi ogambe nti ya district eri ku district. Essomero erigenda kutuwa mujjayo baasi ya district. Ekibiina ky'abakyala ekigenda kutuwa baasi ya district. Kuba amafuta ga district gabaawo muteekamu ntini ne mutambula. Toziwadde district mbwezira oga nziwadde Rukunjiri. Baziregisitali nze mu district. Ze babawadde zikomyewo ate Kampala. Ngeno tugambye mpadde Rukunjiri abatawadde Rukunjiri abawadde banne. Bano abe Rukunjiri abakozesezza bukozesa. Obuwumbi 5 plus n'obuuza zigenze ku akaunti yaani. Oba wadde Rukunjiri sente ziteeke ku akaunti ya Rukunjiri, teekawo komiti egoberera projects ezigenda bwezityo. Tebyo tebiriiwo. Sente ne bazibba motoka ze balaga n'eki byonna ne babikomyawo wano. Either nga naye mu propaganda mwali oba omukulembeze. Nagamba rule number 1, never accept what the government tells you. Ekyo kimanye. Ne bajja under the guise kati owulira president bamubbyeko Rukunjiri ne bagiramya Rukunjiri ogiwadde obuwumbi 5
tevaamu buwumbi 5 ku musolo kumpi. Twogedde kugwa bifo bye bakoleramu ogiwadde 5 kati ate ojja kuzaffe n'abasasudde 305 ffe totuwa. Gavumenti weyalinga ekola programu wano okwetoloola mu Buganda ne Central Regions bu project ndowooza wabulaba. President yabwewaanisa nnyo ng'abavubuka bange ab'enajjeera yabawa obukadde 3 n'ayogerera okwo obukadde 3 eri bawa buwumbi wano ne musinika amannyo batuwadde 3 eri wagenda buwumbi. Government projects ki sinazirabe Kasese. Cobalt bamuwa n'Abachina, kopa avaayo bajjamu ne bakola waya ne bakola transformer ne batawa na Munnayuganda Sembule eyali akola steel n'ebyuma asobola okukola transformer ne bamwamuwaza we yasaba bail out ne bagana sente ne baziwa abayindi. They waived their taxes ne babeera nga sebo bawane tax holiday be batwala ne kopa waffe be bafunamu amagoba. Sente ze bajjamu banka sente bazitwala waabwe. This is a demo grave, not democracy. It's a demo grave. Demo grave. Bintu ng'ebyo. Budget y'eggwanga erina okubalibwa nti State House yeetaaga sente zenkanaki nti bwe ziti ne bazibala. Kati State House sente ezo bwe zikozesa kubanga ekisinga okunkola obubi ministry endala we zimiusinga sente nga bazibbye era bazibba. Teri ministry gye batabbamu sente, ekyo kimanye. Kati mbu IG jayingiremu agire wezabula mu State House IG teyagendayo. Twagala tumanye n'ensaasaanya yaabwe eya State House eri etya kuba ezo sente zaffe si zaabwe. Mubi wa musolo kwe bakujja ku sente ezo ne bagenda kati gavumenti nti kale presidency obukulembeze mukulembeze w'eggwanga ne State House nti kale tubawadde obuwumbi 4 mu mwaka gumu. Katulabe obwo obuwumbi 4 bukozeewa. Buli wowulira president yagabye tagaba project ekulaakulanya abantu wabula agabira mbawadde mmwe takola follow up ne mubwayo mugabi. Where is the follow up? Bawe sente nga za project zitambule baba tebazigize tubasibe. He doesn't do that kubanga agenda okugaba nga wali amanyi abadde mu State House akoze aluse deal eno. Mwaba bulijjo temumulaba kati mwabatalina access ku State House temulifuna. Okitegere temulifuna. Katugambe nti obuwumbi buli 4 bimenya mu Uganda gikole mu regions. Kale gimenye mu regions 4 katukirize regions 4 gimenye mu ebitundu 4 ebitundu 4 buli kitundu mu West Nile tekayo obuwumbi 4 nti zino obuwumbi 4 bujaba mu West Nile. Buganda obuwumbi 4 muve mu bino ebyamwe ebya Central Region temujja kugisangulawo musaaga mulimbalimba abantu mmwe. Tugende nti Bunyoro tutaddewo naye 4 Toro 4 Ankole 4 Kigezi 4 Busoga Bugisu Karamoja tutekeyo ebitundu 4 tumanye nti president bwatuuka eyo ajagamba katine nga tumanyi nti region zezaana buli mwaka ayino gendayo mu bitundu ebyana 40 just enaku 8 zokka zimulema buli region beera yennaku 2 teekayo sente ezo follow up the projects bazisome wali tuzirabe bo wadde sente ezo in fact tulina ziteeka mu agriculture mu bulimi bwokka katuteekawo tukole omwoleso tutekeyo omwoleso buli nnaku ezo 2 president zagenda mu bitundu 4 mutekeyo omwoleso ti president ajaddi tyajjaluli omwoleso
bano abegundi abekakindu twabawa, bano abekyamukaaka nabo twabawa, bajje boolese ebintu byabwe bye balima nga basobola n'obinnyonnyola abantu. Kati ziri baasi eza disitulikiti z'otaddewo, leka disitulikiti ey'Ebushenyi erinye baasi ya disitulikiti eyo bajjeyo abakungu bajje balabe ab'Ebugweri bo balima batya, lumonde waabwe akula atya, bajje bayigireyo. N'abeeri bajje bayigire Ebushenyi ewasinga omubisi ogusinga obulungi ogw'enjuki mu nsi yonna, bush honey, nabo bajje Ebushenyi babeere nga bakola ki, bayiga enjuki zaabwe zikola ki. Okitegeera projekiti zitambulira awo, sikwata baasi nti ogiwadde ekibiina. Bw'ogiwa ekibiina we bagitunda you don't follow up, we bagitema spare you don't giteeke ku district nga district eri responsible, district eba ne ba engineer eba n'amafuta, basket amuze abantu bagende bafune kye tuyita intellectual cross pollination, basome ewalala region endala teyabaino bakikola we bati naffe tujja kikola bwe tuti, tuyigire ku balala. Lwakubanga gavumenti eyagala kali akadde few must rule the many, zino zonna sente ze babawa they are sowing hate, bukyayi mumwe and confusion. Naye obuzibu obujja nti mugenda omuwa nti sente oba eza state house ezijje bwe ziti nga yeeyamadda budget egenda osomebwa ng'ate yabanja. Kati tolaba nti budget egenda yingira July lumu tusoma budget mu mwezi gwa Kasambula. Bwe tusoma mwezi gwa Kasambula budget kuba musebaaseka mwe tusomera State of Nation address. Kati mu Kasambula atandika basoma budget, bagenda osoma budget ya 2018 to 2019 nga president sente zakozesezza alina za 2000 obanga 34. Budget ejabeera ye yabanja kubanga tewaliwo accountability. Then you ask these people ababeera in that house of mind control, so called parliament, what are they doing? Baba balina okubanga bamenya district endala bafune bali abambadde kala nibo baba beebase. They want numbers. Never trust what the parliament does. Ebiseera ebisinga kinagamba olina okumanya engeri gye bakolamu ti gavumenti akasiringi akaka emitwalo etaano gavumenti egenda family kuba sente za Uganda oba family printing sente ezisinga mawanga bagita Rade Rule family. Rade Rule family kuba sente za mawanga nga 15 nagamba ne dola ya America si sente za government za family eya Roosevelt yezirimu yezirunning. Era ogenda mu gye ba mintinga coins mu Michigan ne wawe bakolera factories bakolera sente. Sente comes from a certain family. Nti government wegena gamba mutukubire obwetaano a printing akemitwalo 5 ake Uganda family ya Rade Rule eba ejaka printingira sente enyingi ennyo weba e printing siza sente nyingi nnyo enzo printing sa siringi 8 lwe basasula afulumiza ake 5 yewa abafuna 8 na afulumya ake nagamba these people they don't want our money, they print it bagalansi yaffe tuvola abaleta population control. Kati waba printinze emitwalo 5 ku siringi 8 government eba esasudde siringi 8 nekwata siringi 2 okudistributinga sente zo zigabanya mawanga that's distribution eyetaano ejo 8 lwa printinga ebibiri byaki ku distributinga. Government nebange ekoze emitwalo 49 zebebbye ne bakuwa ekipapula ky'emitwalo 5 nge 49 za government yo yateeka mu 10 lwokka nesaasaanya kivola aba company nga bino bya Synology bino aba Bitcoin nga wo balaba internet money tugenda gendayo mu banka byonna tugenda gendayo wadde obudde butuli bubi naye tugenda gendayo n'enkyera tujja gendayo n'olulala tujja gendayo paka tulina osomesa ebintu bino mu bitegeere. Bo sente mubanga muzina ku masimu government eba tekyalina hard cash ziri eno kati wezibe no ku masimu nga muzitamza government eba tefuna kati kyekola ng'erinyisa prices z'ebintu ebeera erinyisa kati zezo company za mobile money
Airtel Money, bank loans ebyo n'ebichezo ze batuteera be baleese sente zaffe okulinya no zisuula. Buli kaseera wawulira nti banka egabye loan, manya basudde eggwanga. Kuba banka sente zegaba eba tezirina, ekyo nakikusomesa dda. Phantom deposits, nagamba olina soma kye bayita fractional reserve banking. Bujja banka engeri gye zikolamu these economic vampires nga we bakolamu, omuntu ajja n'atunula mu baminisita abali b'enguzi mu ggwanga lya Uganda. Uganda in fact bagirankinga kifo kya kusatu mu gavumenti ezisinga okubaamu abakozi ba gavumenti abali enguzi. Nze nagamba bagibba no gibba ekyokusatu bagiteeka wala nnyo. Bantu mwe babateeka wala nnyo. Otuuse n'okutuuka nga ne bw'otwala omuntu mu ddwaliro nga talina kyalwadde, bano be battira ekiruddu n'agamba bali mu kubattira ekiruddu, mutandike sigenda kiruddu sigenda kawempe nja genda e Mulago, lwakuba Mulago eri mu mikono gy'abalala be bagikwasa batalina bannayuganda. Egamba neffe tumala ogikola Mulago mujja kusasula ssente. Ogamba artist ngende e Mulago nsasule ssente naye nga sigenze eri gye bafiira, bano bakujjengamu ssente, they milk your money. Kuba otya ekiruddu ne kawempe bye bino ebitambula bagateekayo, abantu abamu babatta intentionally. Omuntu n'agendayo nga mulamu, mwewali wane kagwa Makindi sijja mwerabira, yagenda mulamu amaleyo empekeze endala, bwe yatuukayo ne bamuga katukucekinga kino nekyo tutuuka sawa 9 nti omusajja afudde. Kati we batta amanya gagana amadwaliro Mulago kuba yali yafadde erinnya, kati bali mugizimbira erinnya. At least ogende e Mulago nosasula sente zo naye ng'owonye ogende e Mulago, nga gano ge economic vampires ganyunyunta gabba bubbi sente z'abantu. Omuntu omutwala nga mulamu mu ddwaliro nga gwe mulwadde ne bakucekinga n'oli n'agamba naye nange bancekingeyo kano, ne bamugamba olina typhoid, olina malaria, batandise n'okukola enguzi ku bulamu bw'abantu. Kati kye banka kye zikola, banka ejja netunula mu bali b'enguzi abali mu gavumenti ye Uganda, abali b'enguzi abali mu ministries ezikiriza, abali mu finance, abali mu kiriza ba investor, ne bamutunula mulaba twagala tandika banka. Kati owa banka omanyi wajja ayinza okujja n'obukadde naga njagala tandika banka nina erinnya, jja n'erinnya ne sente z'abalaga nti alina obuwumbi 2 ku account, obugendo tandika banking system etandike nga ya wansi. Ane bamukkiriza ojja kuyingira. Bwajja obumbi bwabiri tabulese mu hard cash, kye kisinga okuleeta obuzibu. Obumbi obwabiri ate bulina ku account eya banka ye etali mu Uganda. Bannange wulire jogo ly'abaana abano. Banka obumbi bwalaga government nti kale nina obumbi 7, njagala tandika banka oba obumbi 2, alina obubalaga nga abulina tabuleeta mu hard cash. Ekyewunyisa ziri ku account y'erinnya lya banka ye mu ggwanga eddala, tezirina mu ssente za Uganda. Kati zalaga zaba abali wabanga avudde mu Togo, aba katugambe bagiyita batya Ecobank eva mu Togo, yo banka ya Togo, wabanga abalaga zaleese zalina z'abantu b'e Togo oba mu banka endala mu mawanga amalala gye bateekayo, abalaga savings z'abantu abalala nti alina ssente, ali genuine okutandika banka wano. Owulira how these economic vampires do. Ajja okukiriza banka, kale olina obuwumbi bumeka, nti kayo obuwumbi 2 ntandika nti buliwa nga abatwala ku account. Kati n'otunuulira emitwe eminafu egy'aba minisita gasejjembe bakekinga ku account ye sente alina meka. Account gye bacekinga teri mu ggwanga lya Uganda, sente teziri mu Uganda. Ne twebuuza gogenda zijja eri banka account ye eri ziri ku account yo abatereka erisi zaabwe, kuba ziba zaabali abaterekera side eri. Ogenze kufera zaabali ozireete eno ofereremu n'ezaffe. Omuntu ng'oyo nga bamukkiriza wano sebo mu ggwanga effu, nga bamukkiriza nti banka yo yiye etandika. Bwe bamala omukkiriza nti yiye etandise, ng'ajja ng'atandika okubba, ng'ajja bwajja ng'agenda katugambe wa Muziranjovu Kakembo e Masajja wansi awo, nga mugamba ekizimbe kyo kirungi tugenda teeka mu banka.
tetugenda teeka mu banka nti ne tupangisa sente mmeka omwaka tinjagala obukadde 4 nga mugamba yes obukadde 4 tewali tabu fe tugenda bukuwa ne tusasula ku nkomekerezo y'omwaka ng'akola contract ng'alinda obukadde 4 bwe bagenda omuwa ku nkomekerezo y'omwaka bano ng'ekizimbe olwo bakitutte bakifunye ne bamuadvisinga n'omuadvisinga osobola ofunayo kalooni mu banka yaffe tekola ki teseera kati naye naafunayo kalooni n'asiga ekizimbe kyennyini ky'abapangisiza kyateekayo ate nga mu looni banka weeba emaze ofuna ettaka mu nsi etali yaayo singa eggalawo ettaka liba lisigadde lyayo n'ekyo ekizimbe owulira agabbigano ga kondo gavumenti wezigakkiriza ne gajja wano kati olumala ne bagenda ew'omukozi wa langi ne bamugamba banka yaffe yagala kubanga gwotusigira langi mu department zonna oba mu district zonna tusasula otuwa invoice tusasula nga omwaka guweddeko owalangi n'akwata abasiiza abasasula sente ze ne langi we ne basigako ekigambo kya Zulu banka yonna erinnya lyonna lyogiyise nga basigako ekigambo nga bapaintinga tabasasudde ow'ekizimbe naye tamusasudde alinda ku nkomekerezo y'omwaka olumala ng'agenda wava ayina emmotoka ennungi ne walala banaye twagala tuprovidinga motoka mwe muzikolako ne service tusasula the end of the year nga bakola contract na agreement babawa powers of the attorney biwandiiko byonna nga babawaaki emmotoka banka efunye emmotoka tezisasudde ejasasula ku nkomekerezo y'omwaka kyokka ano yatulimba ina obuwumbi 2 ejja naye n'obuwumbi 2 ate mu ggwanga liri eddala bagitesevingako sizza wano sente tezirina mu sente za ggwanga lya Uganda embwezo nga bazikiriza zijja wano kati bwayingira ne zino zennyini sente amaze okukola ki ozifuna emmotoka zifunye azitaddeko n'erinnya lye banka ye amafuta n'agenda nja kunywanga ku toto tunywa ga kaadi tusasula ku nkomekerezo y'omwaka oba mwezi byonna bye badisidinze tebasasulirawo banywa ga kaadi n'amafuta banywedde ku petrol station ya muna Uganda banange era nga nago banywedde ga bwereere balinze kusasula gwe n'osanyuka lwakuba owulidde ekigambo banka kati sebo bano ababbi be economic vampires kye bakola nga bagenda mu mpapula z'amawulire the Kabushenga papers of foolishness nga babikwata don't read that is garbage propaganda papers temubisoma they are not okay stories in full nga bajja mu bipapula ebyo they will not teach you tebajja kusomesa kyolina kumanya they will just program you what they want you to accept nga bakwata ebyo ebipapula by'amawulire garbage that garbage the prostitute malaya w'empapula prostitute nga bakwata prostitute nga bateeka mu holo page balanga mu banka yaabwe nga balangamu emirimu bwe balangamu emirimu nga bagamba twagala abakozi mu bank application ojja kujja ozigule ku headquarter yaffe application ya $10,000 nga bannayuganda mu nsoma eno enfu eyateekebwako abaddugavu baffe ne gavumenti ez'ettima ezikwata omuntu omu alina asasulwa amagye minisita ate asasulwa n'erye ng'asasulwa emirundi ena ku mirimu $40,000 gavumenti gyeyina abakozi ba gavumenti erina emirimu $40,000 naye bambi abakozi ba gavumenti bonna ogenda obabala abafuna okwo giringa $23,000 ezisigadde balala bagirimu emirundi egiddako okitegeera kati nga balanga kati engeri gavumenti gyenyiza abantu n'ensoma enfu etalimu makulu nga mwena bambi mugenda musonda obusente bwammwe nga mutunda embuzi zammwe nga mutunda enkoko zammwe nga mugenda mugula application $10,000 ku banka eyo bwe mugenda ku banka eyo ne mugulayo $10,000 application nga mujjuza olumala nga musindikawa mu banka eyagala abakozi abatasukka bweba etaddemu branches kuba batandikira wano e Buganda bwe batandikira okubba batandikira wano mu Buganda ewali sente kati bwe bamanya nti tujja kubaamu ne branch 10 n'obala banka bwe ziba banka nga branch ziri 10 ntegeeza banka eyo buli emu ekubako abantu 15 banka beyagala abantu 150 eyagala abakozi 150
bana Uganda abasomye ne Miss Education System abantu ng'emitwalo 7 bonna ne bakola application oba abantu ng'emitwalo kale kanjisale gibe emitwalo 3 mitwalo 3 bonna ne bakola application ne bajjuza kati emitwalo 3 bogiteekako emitwalo 10 eja application banka ebekoze sente mmeka banka eba evuddeyo nga ekoze obuwumbi 3 mu bana Uganda tenateekawo na sente z'abantu oba kujjawo baki ekolerawo obuwumbi 3 mangu ddala ezifunye mu bagula application obuwumbi 3 ezo ne bakwanganyeza abasiru ne batwala government nesirika niyo ba investor bintu bwebito ne bibeera nga bitambula investor billion 3 billions gwe tonakwatako mu na Uganda okitegere kintu ekyo emazezo nazo zibba okwo kwe batandika joga kani ne bagenda mu baana baffe ab'omu Kiyemba abatunga batuka mu baana baffe bamukasa naye ndabyona ne bagende waba waiswa ne bagende waba akiri ne bagende waba otimu baana baffe abatunga mu Kiyembe ne babagamba kati mmwe mujja bamutungira banka yaffe mu Bugoye olwo banka egamba muteekemu n'ekifaananyi kyo nga bw'ofaanana obuwala ne buteekamu kati bano abazze bannannyini banka batandise n'okwenda ku bawala baffe amukubira okuwa omulimu mu banka jangu nsange wano ndi wano ku bbaala bweti amukaka akabozi k'okumugula omuwa omulimu ne bw'atagumuwe tajja gumu ate anaaloopawa ne basooka benda ku baana baffe be ba investor government beeyagala bannange ennaku eno kati bayingiddewo benze ku bawala baffe bakyala baffe bwe bagenda mu b'omu Kiyembe babagamba omanyi mututungire obusikaati bwe buti ne bwe buti babawa bugoye bumpi kuba banka zino zijja ne mentality okubba abagagga nti abaana bano baba batudde mu ttereeri teranga abala sente obusikaati buba bumpi kati abagagga abasinga abasajja badipostingayo sente bamubala ne sente ne bamugamba yingo tugambye obukadde 2 nga giri obukadde 2 n'emitwalo 9 nti nazibaze nti nedda kuba obwedda ali mukuloba alaba abisambi eno nga sente ono ababala mu banka buli wabala bwati asuula abala n'asuula 5 n'agamba ddamu bale sente zo ngambye teziwera toyiteyo bona alinyo oyagala kubba banka ababbi so kati bano bamala babatungira nabumpi bano bambi ab'omu Kiyemba abatunzi ne bagamba sente zammwe za buli mwezi ne tugenda bayamba tugenda kubawa kaadi zaffe eza banka mujja kujja sente mwina account mwina okugula account mu banka yaffe kutujjo basasulira ku account tebakuwa sente ku account yo ya banka ndala bakugamba olina kugulawo account mu banka yaabwe n'olyoka oteekayo ki n'oteekayo sente bw'oteekayo sente oba ogulawo account mukwe bajja okusasulira ne mwanguwa ne mugulawo ne kaadi ze babawa eza banka ziba visa card teba kaadi visa card ogenda ne mu banka endala nojjayo sente bw'osanga mweno gye waggulamu nga temuli ekyuma kiganye tekiwanda ng'ogenda mu Barclays ng'ogenda mu Stanbic ng'ogenda mu ki kati atojjayo kuza abalala mu banka endala kyokka nga sente ze bakusala nnyingi ate nga ziddamu eno banka etataddeyo ku account jojja olaba obunyazi obwo bamaze oyingiza sente zino budde bututwala ne tujja soma bamaze oziyingiza munda mubatungidde obugoye baleese abakozi 150 abaaplayinga mulinga mitwalo 3 babajjemu obuwumbi 3 ezikwe bajoga ne bagenda obasanga ku nsani ya Zambizi na Tasika bali ku kitoko banywa abo kati bali mu kujoga nga bakuyita ennaku zino ebigambo by'abavubuka e Kampala bamaze okukola ekintu ng'ekyo jukira tuli ku ruru number 1 ya independence nagambye gali abiri oba tunagamala mwezi gujja tujja gamala gwe notinga following buli lunaku tomisinga kati we bamala ne balyoka bagamba abantu mujje mugulewo account mu banka yaffe we mugulawo account mu banka yaffe egaba looni ate teseera interest mutini ozantini naye okufuna looni mu banka yaffe olina okuba mu account nga account yo eriko emitwalo katugambe 2 mwena ne mujja ne mugulawo lwakuba bo interest waabwe mutini tozaayo magoba mangi
mwena ne mujja ne muggula wone muteekayo emitwalo 22 kyokka agabiri ne bagamba olina oba ne ATM yaffe ATM ya mitwalo 2 kitundu ne bagenda ATM oba bagikubisiza na 2,000 bagikolera 2,000 ne bagiteekamu ezo codes nga ze bakola ku sente ezimu ze bakoza ne ATM cards kuba sente zo codes ezo they are called numismatics. Those are called numismatic codes. Kano zino ze bayita PIK K bazita protocol identifications Kyoto KYOTO nga kiva mu kye bayita the Kyoto protocols. Eyo yonna nagambye olina okusoma oba toyagala ojja kusoma ojja kubeerako ojja kusoma kuba tomanyi olina okubeerako oyige. So kati olumala ne balyoka oba bazikubisiza na 10,000 nefuluma with the PIK protocol olumala nga bakuwa ogisasulidde emitwalo 2 kitundu bagikubisiza 10,000 banka ekubbye emitwalo 2,300 ku kikaadi wabula ababbi bano these economic vampires kati emaze ezo zibba olumala emitwalo 2 gotaddeyo gabuwaze okufuna loan nga mwena muteekayo katugambe abantu emitwalo 10 mwena mutaddeyo emitwalo 2 banange ezo ziba sente mmeka banka eba emaze okukola obuwumbi obuli mu 2 plus kati bweteekayo ngebagamba kati tugaba looni zaffe ngeri sente ezo ze mulinayo tetusukka bukadde 10 nga mujja nga muleeta ebyapa byammwe ebyamataka n'amayumba. Banka emaze ofuna amataka n'amayumba e Buganda oba Uganda kyokka bannannyini yo si bannayuganda efunye n'ettaka n'ebyapa ng'olemererwa eba emaze ofuna kati ng'egenda ku akawunti yo teteekayo sente egamba sente ogenda ziwithdrawinga ku akawunti yo tebakuwa hard cash nga bwe bagenda ku akawunti yo nga bateekako ekyo kye bayita phantom deposit sente bazikasukayo bukasusi mu figures ne ink ku laptop computer tata noziraba ne message nejja ku simu tete banka etaddeyo sente bweziti deposit wait ngezo bajjako omusolo nga ne government ebbako n'endala ngezo sente bakola ki batikula ezizo nga bakola ki bazitwala bw'otuuka okuwithdrawinga ewalala tezivaayo ng'ogenda mu banka endala ng'ojjayo kuba bakuwadde visa card ojjayo z'abalala batereka mu banka endala. Kinagamba balina ennaku ze bamanyi eza weekend bajaminga eyo ATM kigwa automated teller machine kati automated teller machine eyo ATM bagijaminga ebeera emirabumizi card bagenda ne bakwata kubanga bwe baba ba installingamu kye tuyita dentures oba ensimbi ezirina okubanga zijja kugibwamu olunaku ze babala what they do bagenda era zinanga bufumitanga boteka stick memory stick oba gye tuyita flash ewayingira USB universal serial bus USB wekigwayo bwe bayingiza kati bajaminga nti kubaako amannyo 4 agamanyo 4 erinyo erimu eribaliyingira bwe baba bagira bagenda ne balibumuzaako it's just a copper wire nga bagitaddemu akantu akayingiramu naye nga kagundi emu nezibeera nga zimira sente z'abantu. That's how they do it in the United States of America. Kadi za mwezingira ne wano bakikola kadi nezimira ne bagamba ha okufuna ATM yo hagojja kujja jukira emira ku Friday obachi ne bagamba gojja kujja olote balina bamanyi mwena mugenda ku withdrawing ayo sente nyingi banka sente tezirina kati ne bamanya mujja kujjayo nyingi kati zimira bumizi ne bagamba ATM yo jifuno ino gisasula emitwalo 2 ekyuma gye kimize eri wali munda atenga na gisasula dda lwakuba bambi waliyo sente zo ngojjayo 2 bampe ATM yange 2 ngezo nazo banka ezibba banka egaba loan buli banka we initiating ne egaba loan economy egwanga baba bagisudde kubezo sente banka batezirina ezijja mu thin air etekayo fractional budget phantom deposit
zezimu nezo sente zebyo ebya yola amajja yingira ekibokisi yola nagambe ezo teziba sente ebyo biba bichupuli counterfeits biba bichupuli era biba mwakagambo specimen kyovola bwe bamala obironda n'okunganya by'okunganyiza ne babibala nga bakusindikira message ku simu bakusindikira ogamba nonze emitwalo 8 ng'olagayo n'akasimu mu kamera zizino bazisindise ku mobile money ebichupuli byolonze ne sente ze bakusindikidde bakulyetinze just message kati no withdrawing ayeza abalala batereka ku mobile money kati ne wesanga nga banka n'amasimu kampuni z'amasimu zina sente ezisukka sente eza banka ya Uganda Central Bank zirina okubanga eri nazo eyo kiba ekyali government oba eba demograve that's a demograve ebantaana yennyini sente bwezitwe bazitwala ezo nezigenda these economic vampires nezigenda ezo nezitambula n'ogamba fe economy buli bwegira kati buli bateondawo sente ezo neziba nga zitambula nga teziri mu hard cash government ngeyongeza emisolo nga ne sente zeyongera okugwa kyovola aba inflation olwatano terulina kyeru kyakola bongeza ko ba sente tezina value that's what happens kuba banka ziyingira abazikirizo yingira baganda banganda mikwano jaba abali mu bukulembeze babakiriza kuba nabo nti balireko eri kyokabo sente zaabwe bazikwata ne baziteeka mu account z'amawanga amalala banka ena amagoba gekoze egatwala mu ggwanga gye yava wano tewasigalawo ng'abo be batugamba nti bwe naawulira omuntu alemesa investor gavumenti ejja kujjayo omukono gw'ekyuma fe tugenda kujjayo omukono gw'amagezi abo ba investor kirikafuuwe abajjano okubba abantu titujja kukkiriza Ugandans disagree so wewatyo kuva ku musolo kuva ku banka kuva ku masimu ne bateekawo bipromotion takula wansi w'eccupa kibiki sosanga ezo sente zowangula tusomere namba ye yesimu tukusindikire thieves collaborate ne bakusindikira just a message ngeri mu figure that's not money that's not cash that's not liquid cash that is propaganda they send you a propaganda message nogenda no withdrawing ezabalala zebatereka government bwekyo baba bagenda kukola ki kusuula ggwanga era banka nezoperatingira mumwe be basinga okwagala weekendinga bajjeko emisolo ewalala teza operatingirayo nnyo advice ze bagaba balina na dollar account ekisinga okwewunyisa mwezammwe namuteeka mu zino banka ez'ababbi kati banka weba ina kye bayita triple A rating we declaring a bankruptcy temulina we mugiropa egamba tuli bankrupt ngeggalawo mwena muba muweddeyo ne sente zammwe bintu ebyo ebyekisiru ebyo you don't censor them temugize muwogenda mu banka bagambe mutulage contract gye mwakola ne government mwateesa mutya we muggalawo nga sente zange gye ziri kandabe ku ndagaano mumpe ku photocopy nange ninofunako copy weba banka it's a public place nti buli muntu agenda n'ateekayo regardless wawova kati weba eri public kitegeeza terina hamu ku public kati n'endagaano ze mwakola kireka tezirina hamu ku public mumpe ebipapula ebyo mbirabe nina sente zange njagala ziri kandabe mwakola ndagaano ki ne government nsooke njeke neenye mbakozese n'akakalu banka eno banange bweggala sente zange nezigirirayo balina okundirira bweziti nti ye weba tebakkiriza kukola kakalu lwaki mbesiga banka zino okumanya zaababbi n'abafere olaba tebakwesiga na ku peeni ovaayo n'obakuumya obuwumbi bwe 5 obukadde bwe 3 emitwalo gya 2 nebo kapeeni bakateekamu n'oluwuzi kapeeni ak'ebitaano tebakwesiga gweobesige ne sente ze nnyingi katulabe ku biwandiiko byabwe katulabe ku biwandiiko byabwe Zulu ayagala alaba ku biwandiiko byabwe Kibuka ayagala alaba ku biwandiiko byabwe na Luwoga ayagala alaba ku biwandiiko byabwe Tumukunda ayagala kulaba ku biwandiiko byabwe na Luwaisa ayagala alaba ne Museveni ayagala alaba ku biwandiiko byabwe bagambye tayagala tayagala kuba olwedde mbu amanyi wekigira okay so
That is protocol number 1. Nga bagikuwa nkugambye ziri 2. This is an age of tyranny. Okitegeera kati nga bw'otunuulira bano ababadde batugira babataddeko be bakontrolinga munange empewo zino kwe tuba bwe tugira ne batujjako TV Africa tetujja giteekako bwe tusomesa eri ne bafreezing ebifaananyi tajja bisomesaayo ebyo tetujja bikkiriza bamugobye ku mpewo ebintu ntuwe bityo babadde basasula obukadde 22 UCC nekubyamu ne bateeka ku bukadde 5 ne bakuba emiranga tebajja kkiriza tusasula abo bawulira aba Star Times naddala aba Star Times abo fe tukwate obukadde 9 buli mwezi tubuwe kiri bwe kiti kyotamanyi ku digital okwata nosasula obukadde 85 buli myezi 2 bwosasula okuba ku digital 85 owulira 85 buli myezi 2 notakomaawo nokwata enkaago banoziwa Broadcasting Council ne walala eyo bano babadde basasula obukadde 22 mukuteeka ku Star Times nkuteeka ku ki kyokka bo okuteeka ku Star Times obawa okwata obukadde 9 buli mwezi n'obubawa kati TV 2 oba TV 3 ziba zibasasulira sente z'omwaka obukadde 22 nenga TV meka versus tubasasula babagambye obukadde 5 bakubye emiranga egy'obwerere nga badde batuwa obukadde 22 bokka government teyakkiriza na kukkiriza muntu wa Uganda kuba omuntu wa Uganda okusasula obukadde 22 omwezi ba investor webali aleta bisowaani bye n'ateekako naye obutaagaliza nettima ne futwa era babiwa bali ate ne babawa tax holiday myaka emeka they waive their taxes ne babajjako bo tebabazza emisaala emisolo negwo waawano ne bakunyigiriza bamonopolizing eri kuba oli bajja mugamba jjako eyo TV gijjeeko ajjeko ne wano waawano bajja gamba gijjeeko ogamba omusajja akyayogera kamaleyo point ndyoke nzijjeko. That is control. The few must rule the many. Babusasula 5 nantini nnyo bandisasudde na buwumbi nga 8 omwaka kubanga tuba katugambe tulina TV ezigenda mu TV kale nkangamba 3 kati 3 emirundi 9 otegera sente ezo zenyini sente ziba nyingi nnyo okamala bwe baba bakoze omwezi obuwumbi bwesanga omwezi nga bali mu sente ezitagambika okitegeera sente nga nyingi nnyo kamala kati olwo omwaka ziba mmeka kyokka ne bakuba enduulu awo nali ngamba aba broadcaster fenna we tugamba nti kati mmwe bwe muba nti TV yammwe fenna tulina osasula bwe ziti mututeeke ku kisowaani kyammwe fenna tuba boycotting tugambe tetujja teekayo tulabe oba banaalaba kubanga jjukira okumanya ababbi bazibu batwala ez'ama TV okubateeka ku bisowaani ebyo ne batakomaawo ne batwala n'ezammwe ze musasula okusubscribinga kati obuwumbi 22 bwe babadde obukadde 22 bwe badde basasula omwaka ne beekandaga bagambye obukadde 5 bwe basasula bwe bakola mu wiiki emu bakola sente zisukka ne mwezo bebo ba investor government beyagala tulinayo eddakiika nga 10 tujja kwongeramu nja kusabayo producer nyongeremu endala nga 10 oba tubeere nga ensonga eno tusobola okukola ki ogimanya kituufu abantu mu ggwanga lyaffe tebamanyi kye tuyita banking tebalina financial discipline balina financial indiscipline tebamanyi monetary system nga bwetambula okuva ewa INF oba IMF tebabimanyi singa munaabimanya revolution ejja kutandikira naawo naffe
one man's meat is another man's poison. Enyama y'omusajja omu butwa bwa muntu omu. The banking system is a poisonous system to black folks. Let's not buy their poison because we don't prescribe by subscribing to poison. Singali n'obutwa bwawe. Bazibu nnyo. These are economic vampires. Tutandise na banking system. Namacha kati njaga tugenda kuba individual. Omuku omu nga we bajja babbanga sente z'abantu. N'okusuula economy. Tetujja nagenda wala nnyo. Liuka disudiru mani. Unusudiru wama. Bajja ya sente azikoze atya. Notuuka omubala nti mu East Africa mugaga yekoledde sente alina akawumbi ka $1 kamu. Yajja n'akuba obupapula bwa Jadda takula wangula nga alinamu ebirabo byataddemu tebiweza na bukadde 2. Tebiweza bukadde 2 azenga investor n'obukadde nga bina bwataddemu eyo system alisizaako enguzi obukadde nga 150 amukkiriza oyingira. And then what happens? Olumala bwatu mu kuwunzika ne mutakula wangula milioni 5 wangula kati nakuba opapula obwo bwa Jadda obutaliko kya buwanguzi nga bonna baba buweddewo oba ogula akapapula ka shillings 10 nga obupapula obwo bonna obutali mu buwanguzi oba obumazzeewo nga buvaamu obuwumbi nga 7. Yajja n'obukadde 3 obupapula bwakubye mugenda bugula obuwumbi 7 ebirabo byalinamu bya bukadde 2 ne bamuyita investor n'ayingira n'abba sente zaffe eyo government gye bagambe leeta democracy. That is a demograve. Tubadde ku point emu nagambye ziri 2. Enchanja kujja ku point ey'okubiri gye bayita virtue is defined by the elites. Tujja kuba nayo tuginnyonnyole tugiyingire buziba tuberenga twekenneenya economy nga we bazzenga bazisuula n'ebirala. Programu mpanvu egenda kuba nga siri eyo olabe ne mu health engeri gye bakwatamu ne babbamu sente z'abantu. And then we have presidents who misuse the money for the government. Abakulembeze they misuse your money giving presidential pledges. They should be evenly redistributed. That those funds kubeera nga zigabiziddwa mu nkola ey'omuggundu ey'omwenkanonkano. Nze Grand Abbott Da West Zulu tuli ku TV Africa ne bazannyo ba producer bange omukulu Musokeru Kwago okusoboseza programu eno okubaawo ewamu ne Mbogo Mubiru okusoboseza programu eno okubaawo n'abalala bonna besijja kwatula kuba bangi kulwa TV Africa oli ku program bagiyita Perception. Nagamba discussion endala ezisingako awo onfuna ku 0702 eyo tuba tuteesa ku program tokuba birala 0702 03 8003 0702 03 8003 program Perception nkuleete wano nkusoye ebibuuzo byo oba onnyonnyole oba otubuulireyo obuzibu obuli eyo ewammwe obubateeseddwako abantu baffe betwesiga. Tujja kubanga tuwunzikiraawo tuva ku TV Africa tusinkane olunaku olw'enkya. Bye bye ashe.